Lero nkuyege wabwe kantumireko kubanga okutumira tebakunkubirangako. Tumira ku buli mukazi omubyali eyo nga gwosesa n'emmesi. Naye nga buli WhatsApp group gy'olimu gwe Eva obeera mu kamooli. Nteesa bwe nti nnyabo, langa bizinensi yo era gikuba abantu mu maaso. Beera nga buli ssaawa eyitawo ngoweereza akafaananyiko mu group. Mwabo abantu ebibiri abali mu group tojja kubulwamu akwewangulira, owone okudibira ku luggya. Ntumira ku buli musajja ali eyo nga gwe buli mukazi anyirira oba alina kye yeekoleddewo omuwatiza erinnya lya bamalaaya. Titweyanziza olugambo lwo taata. Naye awo Uganda yavaawo dda, omuntu muyite malaaya nga wali omwebaseeko. Kati tuli mu mulembe mwerufu, tetukyalina budde buwuliriza mboozi za malwa, twasigala kwogera ku people power yokka. Ne ntumira ku mukazi ali eyo nga gwe buli kimu ky'olina ku mubiri gwo kiri on point, otumwa otubeere ne kafeesi. Naye nga bw'otuuka okugenda mu nsonga okyateekayo bigoye na pamba. Nnyabo, teweenywako muliro weetereeze always tebaziseera. Eyo gy'ossa ebigoye n'ebisiimuula si kiraalo kya nte, wabula ggulu lya ku nsi ng'abamu bwe bagereesa. So totwonoonera nva ziwe ekitiibwa ngaffe abazinoonya kye tuziwa. Ne ntumira ku buli musajja ali eyo nga gwe bw'ofunamu akasente owasa omukazi mu kasitenseni akaddako. Ssebo, ky'onoonya ojja kkifuna. Oli wa musuwa gwo na ssente zo, naye ky'onajja eyo ke katogo k'endwadde siriimu, lubyamira, mukenenya, kawumpuli, ngonooliya ne tibbi n'endwadde endala nnyingi. Abasawo bajja kubulwa we bakujjanjabira ofe nga tonnatuuka. Ne ntumira ku buli musajja ali eyo nga gwe bw'okyawagana n'omukazi buli kamu akako ke wali omuwadde mbulamu okamuggyako. Ssebo, weetereeze eky'okugaba nga bw'ogabulula eddiini tekikkiriza. So okusigala ng'oli mulamwa gwa ddiini n'obutanyiza Mukama Katonda, ebintu ebyo omukyala oyo oba oyawukanye naye bimulekere, bikolebwa bantu. Nze nkomyawo, nkuyege tetya ssabo geemannya, sharinga vidiyo yange eno. Vidiyo endala gye ziri ku YouTube channel yange muzisangeyo, subscribe. Please share the video, mbagala nnyo.